N'ebivumbuddwa olunaku olwaleero Robert Mutebi asaba okuludde bipya era nga tuli ku mbeera ey'omuggalo gwenna omuzadde ayina omwana mu muggalo guno ofaayo okulondoola entambula ze butya bwe yeeyisa biki byalaba waliwo bye tukuŋŋaanyizza naye ng'ate bitiisa eri abaana abali mu muggalo katusaba okulule. Buli muzadde alina omwana awaka mu kaseera kana aka lockdown. Nkusaba kimukkalire w'otudde. Temuseeseetuka. Amaaso gammwe njagala mugateere ddala ku Salt TV. Era n'oyo omwana atamanyi ddi lw'alidda mu kusoma mbadde nsaba mumuyite aveeyo mu kisenge gy'ali atuule akkalire kubanga ebivumbuddwa bya leero bye tusoosootodde bibakwatako mwembi. Ngenda kutandika na kibuuzo eri buli muzadde. Omwana wo ali mu luwummula luno olwa lockdown. Omukuuma otya? Omutangira otya okwenjeera n'okutambula? Gw'omwana bifo ki gy'otambulira era baani b'ozannya nabo? Raj Nsimbi gwe mulaba awo Magombe yasimbyeyo kitooke. Kyokka okuddamu okutegeera obulungi kyandibeera ekizibu. Ebyatuuka ku Nsimbi twasazeewo okubiviira ddala gye byatandikira era kwe kwessa mu ddene ne twolekera ekanyanya omwana ono gye yafunira obuzibu. Baana banne twasanze bazannyira mu nguudo wadde nga nazo zaabadde mbi. Omwana Nsimbi yasattizza ekyalo. Wakati mu kutambula ne baana banne baliko ekibanda we batunda ebibajje awamu n'embaawo mu kitundu gye baasaalimbira. Kyokka omu ku babazzi mu kibanda kino yamukasukira ennyondo ng'amugobaddeyo. Mu butamanya nti yali akasuse kissi, ennyondo yaggukira ku mutwe gwa mwana. Mwana ki? Ngamba ono Nsimbi. Era by'ebifaananyi ebyo bye tukulaga kaakati. Nsimbi y'omu ku baana abasoma naye nga kakati ali mu muggalo. Bazadde be baamulekanga okutambula n'alyoka ataayaaya ekyalo kyonna. Bw'atyo yagendako n'ewa ssengaawe abeereko eyo era bino byonna gye byamusanga. Mu muzannyo gw'abaana n'omugomoko gwe baalimu Nsimbi yaggukira ku kitanda. Ssanyu Nakiyaga ssenga wa Nsimbi ebyatuuka ku mwana wa mwannyina bambi byamukuba wala. Senga munnange bitandika bitya? Nti yali ava wa ddadi ng'alagawa? Yamubuuza gusanyaladde kutya kati kwe kebera omukono nga mugana mga gugolole n'agugolola naye ng'engalo zo tosobola kwefunula nga bwazifunula zikoma wantu tosobola kwegola kumalayo bwe bati. Sooka osiriikirire mu katono. Bali ku kibanda balonda scrap. Omukozi akasuka ennyondo. Olwo biba bitya? Okuya taata we simulimuga mu mwana bamukubye ennyondo ku mutwe. Taata we njogera ku ntina mutwala mu ddwaliro genda mutuusa mu ddwaliro omukebera abagamba akawanga kagenze kudda otwanga neyamugamba dde bamukebere balabe akawanga kafuneka neyeyeto genda mukebera ng'omusayi gwayise ku bwongo. Jjukira ennyondo yakuba ku mutwe. Kati omukono ogamba omwana abagamba nti gusanyaladde. Byalinga nno byakusaaga wakati mu kuzannya kwe baalimu. Nsimbi ennyondo gye baamukasukira senga atugamba abasawo bagamba yakosa obwongo. Senga bulijjo Nsimbi azannyira ewantu eyo. Omanya eby'abaana simanyi nti bulijjo azannyirayo kubanga balina bato banne era babeera ewaddadi waabwe n'ewaddadi we bali abaana bana bwe bali bataano bamukaaga nalako ku poliisi. Kati abaana abo
polisi bayo bababuuza mubadde mugenda ne muzanyirayo ko moto kubadde bwakubira ogenda okuzanyirayo naye nga mukyo ekibadde kyotwala okuzanyira embuga bagenda kulanda buli obukati nga bagala kula nti gwe senga wali tokimanyi nti bazanyirayo sakimanyi akunyo tinolagulaki babazanyirayo. Bya Robert Mutebi ne Eric Sebalamu, Salt TV.